Nkomere omweso guwedde mu nakibiina ki National Unity Platform era yavuganyako ku ntebe bwa president ng'akadde kanakiikirira abantu b'ekimanya mu Parliament Dr. Abed Bwanika yavaayo n'ekiteeso ng'ayagala bakulembeze mu kibiina ki National Unity Platform batule ku meeza ne gavumenti ya President Yoweri Museveni wabula wakaguta bateese ku ngeri abagizi b'ekibiina kino abali mu makomera gye bayinza okuyimbulwamu. Bwanika agamba nti abantu bano bakwatibwa lwa nsonga za byabufuzi era babeera bakuva mu nkomyo. Omukulembeze wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu alina okutuula ku mmeeza ne President Museveni bagayegaye mu nsonga. Abavubuka bano baddemu okulya obutaala. Njagala kwogera ne lead of opposition Honorable Masasi Mpuuga ku nsonga eno, bameba aba Parliament ne abakulembera ekibiina tuveemu ne ttiimu egenda okutuula ne gavument okakasa nti abaana bafe bavundira mu makomera. Nawe bakyayongera okukwata ekyo kikoma abaana bafulume. Yasini Sekitoleko abangi gwe bamanyi nga Machete y'omu ku bagizi ba National Unity Platform abali mu nkomyo ng'avunaanibwa emisango gy'okusangibwa n'ebintu ebirina okubeera ebyamagye era yine bannasatu mu basatu kkooti y'amagye abasindika ku alimanda ng'ennaku z'omwezi 11 ogw'omukaaga omwaka oguwedde wabula n'okutuusa kati tebalina ssuubi nti obaolyawo ekyabanafulume komera. Mama wa Machete Aisha Kabanda omutuuze namungo na mukibuga Kampala tuwaiza mukumbira gye bali mu bulamu obwa bulijjo kasokedenga mutabani wa kwatibwa kuso okufuna endowooza ye ku kiteeso kya Dr. Abed Bwanika ekyokutula ne gavumenti bagisabe eyimbula abasibe bali mukomera. Omuntu yenna omufune bwoba omwagala otya omuntu asobya era omuntu omuliyirya n'ogamba omwana okamuliye mujje mukomera naye yabba yasobya yakola kino naye yakola ki. Ono agamba nti Dr. Abed Bwanika bw'abeera ng'awulira alumirirwa nnyo abasibe abali mu nkomyo asooka ayogereza omuwabi wa gavumenti atwala obujulizi mu kkooti obuluma abantu baabwe okusinga okubawaliriza okwetonda ku misango gye batamanyiko. Bwanika ndamulaba ku maaso ku ggwanga nze ebintu mbigoberera nnyo ng'agamba ajja kukola kyonna ekisoboka okulanga abaana bava mu kkomera. Ekyo kirungi nnyo naye bwabanga kyayogera kiva ku ntobo ya mutima gwe nga talina waagwa wonna adde yaabuuze bali atuleetera ensonga entuufu nti bali bagamba abaana bakola kino na kino tugende tubaliyirire tugende twetonde enja mugoberera naye kati siri mabegawe. Aisha Kabanda n'abamu ku b'enganda z'abasibe bano bagamba nti omusango gwe bamanyi abantu baabwe gwe bazza kwe kuwagira Robert Kyagulanyi Ssentamu ku bwapulezidenti bwa Uganda kye bagamba nti lyali ddembe lyabwe eribaibwa ssemateeka. Nze ensonga yasibye abaana bo gye mpulira gye mpulirako si yakunoonyereza kubanga Kyagulanyi gy'ali emagere bwe bavunaana kuwagira Kyagulanyi nze bwe ndowooza era bwe mbiwulira kubeera betutuuka eri ekitala yatugamba bagamba baba bazze okulaba abawagizi ba NUP. Nekiraga nti kintu kimu kyokka ambulera yebateeseza mu kkomera ambulera zaggwa tebasobola giriranya kuntu wawagira ambulera. Singa ofuna omukisa ku mbeera gy'oyitamu ku lumbi omwana wo n'osiika na President Museveni oli mwetegefu okufukamira amaaso ge ne weetonda n'omusaba akozesa obuyinza bwe nga president okusonyiwa omwana wo? Anti nfukamire kuki mugambe nti taata nnasobyaki? Nfukamire kuki gwe nabo ngambe saba nti onvuga ontwala nfukamire President Museveni nze sikirinako buzibu. Kubanga ne bamfukamira wano kutaka ngo omwana nga afulumi sikirinako buzibu naye yakola ki? Kati amunayo ekyo ekiteeso nange nkiwakanya nze njikubira omulanga we baddaladdala nga bamanyi nti abantu baffe gye bali balamu abatannabakulabika okumanyibwa gye bali batubuulire nti gye bali balamu. Ekya opposition okutuula ne gavument okulaba nga tufuna abantu baffe ekyo nkiwagira nze nga nze era mbadde nsaba buli muntu akiwagira. Kiteeso kya Abed Bwanika nabadde ku leediyo bwenti nemuwuliriza bulungi neŋŋamba singa mbadde n'essimu ye owulidde n'aba abadde bateesa abalala ku maleediyo amalala abawakanya abakola ki neŋŋamba lwakuba tebayinaayo waabwe singa babadde bayinayo omuntu waabwe baliteeseza kimu nitugenda nitubeegayirira nebamutuwa nebabatuwa bonna nga bwe baliyo. Omubaka Mukono Municipality Beti Nambooze bakireke era nga munakibiina ki National Unity Platform bwe tumubuuziza ku nsonga eno ategeeza nga batalina buzibu na kiteeso kya Bwanika era waddembe okugenda nakyo mu maaso wabula bo nga abanakibiina si bakumwegatako kubanga si ly'ekkubo ettuufu ery'okukwata akadde kano. Genda oteesa ne Museveni ye bw'anaakuwa abasibe bw'onomuwamu ki ekyokubiri ate nkya bw'anaakwata abalala. Nambooze asabye Dr. Abed Bwanika okukwata ensonga yino obwegendereza aleme kusula kibiina mu ntata. Bwanika y'omu ku bantu
abayingira mu NUP nene ngate sebe kibina kya zena kyo mukikapu kale webanga NUP ngabadaje ayagala egendete senga kibina ne NUP nga bwetasobodde akwate PDP atambula agende tuulire nti waliwo enteseganya wakati wa PDP ne mwami Museveni. Yesa waliza wa gavumenti unamateka chidi wachuanuka tegeza wa gavumenti baitani na buzibu na kiteeso cha kutula kumeza na wakisiba national platform singa wabela wawetavu gavumenti inza gana kutesa na abantu bayo inza gana kutesa elabo wango ine Ensonga nkuru joya galo kutambuza baje jikolako eloku okogira kwa wetuku ulide era tukutambuza era tuja kuongira okulaba ekiki kolebwa wanga waliwo abantu abakola ebintu ebyo nga bichamu tuja kulaba nawe engeri amateeka gyebakolako olunaku lwajja omukulembeze wa National Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu yategeeza nga ekibiina kyakulembeera bwe kitali kyetegefu kutula ku meeza ne gavumenti okuteesa ku nsonga z'abasibe bano wabula bakusigala nga bakozesa amakubo ag'amateeka basobola okuwunula abantu baabwe. Robert Nestor Kayongo, BBC Stefina Akesgeka.